gyebuvuddeko kyategeerekeka nga waliwo omulwadde w'ekirwadde kya COVID-19 eyatwalibwa mu kkomera ly'ekiyita ng'amaze okuzza omusango. Kyokka ne kyebezebwa nti yalina omulwadde w'ekirwadde kya COVID-19 gwe yali asinkanyeeko nga tannaba kusibibwa, ekyaviirako abakulu mu kkomera lino okumwekenneenya ng'obudde bukyali wamu n'okumwawula ku balala. Ekitongole ky'amakomera wano mu ggwanga kivuddeyo ne kikakasa ng'omulwadde ono bwe yakeberebwa era n'azuulibwamu ekirwadde kya COVID-19 wabula nti yamala dda okwawula ku basibe abalala. Twafunenyeyo omuntu omu gwe bagamba nti yali akolagana n'omuntu omu e Mayuge gwe baasanga ng'alina ekirwadde kino. Ekyayamba ne bwe baamuleeta yali amazeyo ennaku nga nnya, yali tannaba kwegatta ne banne ng'ali mu isolation. Ekisooka nti ekkomera lye yalimu erye Kaiti isolation center eyaba abava ebweru nga basibe. Kyakubiri nti era bwe baatugamba nti tulina okuba nti teyeegatta ne banne twamulekerawo. Kawungeezi ka Mmande era twafuna okutegeezebwa nga results zifulumye nti naye ayina akawuka ka ssenyiga. Olw'okwagala okutaasa oba kye tuyita confidentiality kuuma ebyama by'abalwadde sikkirizibwa kuba njogera mannya ge. Frank Baine nga omugezi w'ekitongole ky'amakomera wano mu ggwanga mu kwogerako ne bannamwoyo ku Media Center mu kibuga Kampala ategeeza ng'okutandika n'olunaku olw'enkya ekitongole ky'ebyobulamu kinaatandika okukola okwekenneenya bakiyite random checking okuzuula oba waliwo abalwadde abalala mu kkomera ly'ekiyita. Bino bye bikoleddwa. Ekisooka ku basibe 1999 n'abasirikale 24 teri akkirizibwa kufuluma oba kuyingira, tetukkiriza abalala bava ebweru okuyingira. Olwaleero oba enkya tusuubira minisitule y'ebyobulamu kujja kupikinga samples ze bayita random samples kucheekinga kubanga tomanya oyinza kusanga weyayita obaki waliwo akawuka akaatoloka ate ne kadda mu balamu. So tujja kusooka tufune results ne bwe mubaamu abo abasibe abamaze abeegereddwa abalala nga results tezinabakukomawo bajja kuza kusigala nga bali mikono gyaffe. Kyokka n'ategeezeza ng'ekkomera ly'ekiyita libadde twalibwamu abasibe abapya ng'omuwendo gw'abasibe guno kati guliyo mu 13 nga tebakyakkirizza okuteekayo omuntu mulala yenna era nti abasibe abalala bonna abazza emisango baakutwalibwa makomera malala. Kampala ekitalya namba y'abasibe esuse mu 13 nekitegeeza nti tetukyasobola kwongerayo basibe naye enteekateeka zaawedde mu nnaku nga 2 abasibe abali e Kawuga e Mukono n'abali e Kasangati bajja kuba nti batwalibwa mu makomera g'enjawulo. Centers ezo 2 zijja kubanga zigulwawo kwaniriza abasibe abave ebweru mu Kampala n'emiriraano.